Big up Matilda Powers, mbasaba okusharinga video eno nga mbabuuzaako amanya gange n'eddoboozi yenze Nsubuga Muhammadi amanyiddwa nga eddoboozi lya Makerere 3 mbaweereza live nga nsinzidde ku mukutu guno omuganzi ogwa eddoboozi lya Uganda. Mujjukire nti nabagamba nti kitukakatako okuweereza bannayuganda mu mbeera yonna okusobola okulaba nga bafuna obwenkanya, ate era kitukakatako okusobola okulaba nga tutambuliza bannayuganda mu kumanya kwoteeka n'okutegeera ebigenda maaso mu nsi yaabwe. Nga bulijjo bwe mulaba Nsubuga ngaze sharing a video emirundi 10. Kola watch party ku Facebook account yo. Abayina emikutu gya WhatsApp groups muvuge video. Abayina emikutu ku Messenger muvuge video. Groups ku Messenger muvuge video. Nabagamba nti ffe kye twawukana kuba NRM kiri ekintu eki ffe tetwogera palapase. Ebyo ebyaffe bikolwa ndowooza era mwakirayo president wa Uganda ow'ekkumi addako mu kifo ky'okwogeza ebikolwa okwogera ebigambo yakozesezza bikolwa. Big up Kyagulanyi Ssentamu era weebale nnyo, weebalire ddala ekintu kye wakoze. Bangi nnyo bali mu NRM babbye ssente za gavumenti tebawadde bantu yadde akasawo k'akawunga naaka. It is only Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita mu bakyala ba People Power yavuddeyo n'agamba kino ate engeri gye kiri nti bannayuganda bali bubi, katukwate kye tukutte akatono kike tulina tusobole okulaba nga tulumirirwamu bannayuganda bannaffe abatulaba olw'ensonga nti kye baliko kinyigiriza ggwanga lyonna oba nsi yonna. So eyakatwegattako nkugambye amanya gange yenze Nsubuga Muhammadi amanyiddwa nga eddoboozi lya Makerere 3 mbaweereza live ku page enganzi ya eddoboozi lya Uganda. Olwaleero ngenda kukuba program ziri almost 8. There are 8 points. Ngenda kuzinnyonnyola bulungi nnyo very clearly because ngenda kuziwa akadde musobole okuzitegeera kuba ntemu nnyo ddala. So njagala nziwa obudde so that muzitegeera, wabula kye mbasaba kiri ekintu kimu. Points zino engeri gye ziri 8 ziri very crucial. Kiba kitegeeza ki? Gwe yakatwegattako munnaye vuga ka video kano katuuke eri munnayuganda ayagala okumanya biki ebigenda maaso mu ggwanga lye kwoteeka ne mu nsi yonna ddala. Abali mu buzibu nsaba Mukama Katonda abasaasire muyite mu buzibu obwo mulimu era musobole okulaba nga munakuwalira wamu ne Mukama Katonda eyatuwa obulamu buno. Abali mu ssanyu nabagamba nti ebiseera ebisinga engeri gye tuli nti twasibirwa waka nakyemalira yatusiba mu mbeera yonna ey'okututaayiza. Mbasaba nammwe musobole okulaba nga musanyukira ewaka. Bwe ba birthday party gijagulize waka kijje eyolo. Kati ng'olunaku lwaleero waliwo omulwanyi omu era munakisinde kya People Power amanyiddwa nga AK Rapid Bobi Wine Soldier. Olunaku lwaleero gabadde mazaalibwa ge. Big up AK Rapid Bobi Wine Soldier. Leero nandiyagadde okukubiramu akayimba ka birthday naye ffe abali katuyimbe mu Luchina kuba Abachina be bali okutta ensi eno bagimalawo. Happy birthday Shunshine Khwaila, Shunshine Khwaila, Shunshine Khwaila, Shunshine Khwaila. Omwana oyo muwadde akayimba ako olw'ensonga nti buno obudde bwe tulimu sisobola kubaako kye mmuwa asobole okujaguza olunaku lwe ate nga musajja mulwanyirizi wa nkyukakyuka. Big up AK Bobi Wine Soldier. Mukama Katonda kwatireko ojaguze olunaku lwo luno olw'amazaalibwa lwe wajja ku nsi. General Opondo Demgasta, big up to you. Mbasaba okusharinga video eno. Everyone just do only share ebisigadde mu bindekere. Nze kasitanda abantu mu sharinga ngenda kusumulula mbateerewo obuyino nammwe ate mumukwate mumusembeze eri abalala oba mumusomese eri abaki abalala. Nabagamba nti ignorance bwe guba kuyingira ggulu ereeta obulwadde bumu mwenna muvunaanibwa omulundi gumu. So kiba kitegeeza ki nti abamu ku ffe twejjemu bino ebyokugamba nti nze nali simanyi. Kikukakatako okumanya ensi yo ebigenda maaso mu nsi yo ate era kikukakatako okulwanira ensi yo oba abantu bo. Olunaku lw'ejjo bannakisinde kya People Power nga bakulemberwamu pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu era n'omwogezi w'ekisinde kya People Power amanyiddwa nga Honorable
Joel Ssenyonyi oyo nno nga yateekateeka okulayizibwa wano mu Nakawa constituency ng'omubaka waayo 2021 era ku tiketi y'ekisinde kya People Power. Olunaku lwajjo baavuddeyo ne balangirira eri ensi yonna nti bamaze okulonda deputy principal wa People Power oba omukulembeze agenda okuba nga yaddirira Honorable Kyagulanyi Ssentamu mu bigere oba mu ngatto. Oyo nno omukyala ng'amanyiddwa Dr. Lina Zedriga. Tugenda kukozesa linnya eyo Dr. Lina Zedriga. Faba wandise lye tugenda okukozesa ayina amannya mangi naye tugenda googera gonna because ava mu West Nile. Abantu bo mu West Nile bayina amannya gaba mawanvu nnyo magazi nnyo. So congratulations Dr. Lina, webale nnyo webalire ddala kwegatta ku nkyukakyuka era webale nnyo okukkiriza okulwanira bannayuganda. Nabagamba buli muntu yenna avaayo ne bamwanveiringa Honorable Kyagulanyi Ssentamu kitegeeza gw'otadde ettaffaali ku nkyukakyuka y'eggwanga lya Uganda olw'ensonga nti bannayuganda bonna gye bawangaalira omuntu ali omu gwe bakkiririzaamu okusobola okulaba ng'alwanira ensi eno ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abalala muzunze obupale bwammwe nga mubuzza gye mwava. Bannayuganda babagezesa ne bibalemerera. Bannayuganda bakola kye basobola okusobola okulaba nga enkyukakyuka ebeerawo ne mulemererwa. Baba wa trust na buli kimu ne bibalema. So saagala mutandike nga muzunza bukatemba bwammwe nti simanya mukola bino simanya mukola bibi mukola biri. Essuubi lya Uganda ye Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yembaka akiikirira abantu b'ekyaddondo mu lukiiko lukulu olw'eggwanga. Omukyalo oyo Lina Zedriga mukyala muyigirize nnyo. Mukyala muyigirize nnyo, yasomera mu Harvard University esangibwa mu ggwanga lya America oba mu ggwanga lya America. Ate si yeyo yokka, almost yasomera mu universities ez'enjawulo ziri bbiri olw'ensonga nti ebitabo bye biyitirivu nnyo ddala. Kiba kitegeeza ki nti eryo ettaffaali lyagenda okwongera ku People Power. People Power evudde ku level ya local egenze ku international. Ekyo kitegeeza nti Museveni gwe byobadde olowooza nti nno ogenda kwekweka mu coronavirus olowooze nti People Power egenda kuggwawo. People Power etandika butandisi era akamwami Museveni kwoteeka ne gurupu ye kaweddemu olunaku lw'ejjo. So omubaka w'ekyaddondo Honorable Kyagulanyi Ssentamu, big up to you Mr. oba boss Mr. President. Omulimu gwe wakoze gwa maanyi nnyo kwoteeka n'omubaka ateekateeka okuddako Joel Ssenyonyi. Mwebali nnyo mwebalire ddala okusobola okulaba nti luli Honorable Kyagulanyi bw'abaddeko nti agenze e Bulaaya okusakira bannayuganda. Eggwanga lya Uganda libadde litunuulidde omuntu omu ye Joel Ssenyonyi ng'era abasajja bano bakagwa ensonyi babadde bataddewo embeera ey'okulaba nga amaanyi gaabwe gonna bagatunuza nnyo ku mwana oyo Joel Ssenyonyi. So Kyagulanyi Ssentamu ekintu kye wakoze kintu ky'amaanyi nnyo ddala. Omukyala ono nno gwe yalonze Honorable Kyagulanyi Ssentamu ekisookera ddala mukyala amanyi nnyo ebyobufuzi. Amanyi ebyobufuzi through mu buyigirize ate era kwoteeka n'okubisoma. Kiba kitegeeza ki nti omukyala oyo amanyi active politics. So bwe muba mumusuubidde nti olw'okuba erinnya Dr. Lina Zedriga abasinga mu akaliiga ako kaweddemu essaawa zino ye mukyala asinga okuba n'obuyigirize ku ggwanga oba ku ssemawanga wa East Africa. Yasinga okuba n'obuyigirize ku ssemawanga ono owa East Africa. Ate era yasinga obuyigirize mu ggwanga lya Uganda. Bano ba Janet Kataha Museveni bano simanya baani ebitiibwa bye muyina ebyo byammwe nga mmwe mukwate obutiibwa bwammwe mu butwale wa Museveni gwe muli mu kukolera oba baawammwe. Naye ffe owaffe Kyagulanyi gwe yatulaze ayina kye bayita ebitabo. Ekyokubiri omukyalo oyo Lina Zedriga mukyalo okumanya muyigirize ayina obuyigirize mu lo kitegeeza mu nnamateeka. Ayimiridde nti Nsubuga bwe bamukwata asobola okuyimirira mu kaguli n'ayimirira mu maaso g'omulamuzi n'awolereza Nsubuga oba n'asoma ne bamusomera emisango Nsubuga gye yakoze n'asobola okulaba nga yeeyimirira Nsubuga n'ebisigalidde. Ekyokusatu omukyalo oyo Lina Zedriga era gwe nkyaliko Lina Zedriga ate era akola ne ba judge. Kitegeeza nti ne bajjaji emirimu gye bakola mukenkufu nnyo agimanyi endya n'ensula. Big up omukyala Lina Zedriga. Ekyokusatu bannange Kyagulanyi Ssentamu oyo omusajja simanyi tali planet Earth tekuliiko muntu amwenkana wano mu ggwanga lya Uganda. Ali too different. Museveni yabadde alowooza kwogera kuba boda kwogera kubagaba mmere kuyamba bannayuganda eri Kyagulanyi ng'ateeka ttaffaali ku nkulaakulana lya Uganda ku nkulaakulana ya Uganda.
ntiona jagenda okwogerera ebyekisirusiru bye mbusimanya ababoda boda mukomesa wa 8 simanya amazzi n'amasannyalaze sibyange eri Kyagulanyi yabadde ali mu kwanveiringa omukulembeze agenda okumuddirira agenda okusobola okulaba nga agenda kuvaayo okuyamba bannayuganda. Ekyokuna ababadde tebamanyi mukyalo ono Lina Zedriga omukyalo yasomera ku universities 2 yasomera ku Elliott International University mu Georgia era nga naye esangibwa mu America. Omukyala mukenkufu nnyo. So ebyafaayo by'omukyala nja kubaleetera kye bayita obuzito bw'omukyalo oyo Lina Zedriga era nja kubaleetera reason behind lwaki Honorable Kyagulanyi Ssentamu nja kuba mukolerako analysis lwaki mu bakyala ababadde omujjukire nti people power almost kati ewezezza emyaka 2 n'ekitundu naye etandise okulaba ng'ezimba obukulembeze obw'ensuso oba obuli ku international level. Ekyokubiri people power yavaayo emabegakaawo n'ezimba ekizimbe Makunale oba offices ez'enjawulo weesangibwa kwekyo neteekawo omwogezi w'ekisinde kya people power kwekyo neteekawo personal secretary w'ekisinde kya people power kwekyo yataddewo addira omukulembeze w'ekisinde kya people power mu bigere. Kiba kitegeeza nti ono omukyala neyegatta ku gavumenti ya Mwami Museveni musuubire nti sekandi abatakyayina mulimu oba Janet Kataha Museveni abatakyayina mulimu because atulimbalimba nti minister nefe tumulabanga mukyala we. Kati kiba kitegeeza nti Lina neyegatta ku NRM oyo omukyala asobola okubeera vice president w'eggwanga lya Uganda. Big up omukyala Lina Zedriga. Eyo program nja kugireeta namba eyimiridde ey'omukyala oyo eyalondeddwa principal w'ekisinde kya people power oba people power fraternity Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo nvuddewo abatamutegedde nja kubaddira nja kubanyonyola emyaka gy'ayina ebbanga lyabaddewo mu bulamu bw'ensi yatandikirawa ebbanga lyatambudde atya briefly muwawaddeko oba mbawaddeko kye bayita obumanyi bwe oba entegeera ye gye munaasobola omutegeera mu bwangu. Saagala mugambe erinnya ppanvu ye Lina gwe kozesa erinnya just Dr. Lina erya Zedriga bw'oba olaba nga kambwe kozesa erinnya Lina oba Dr. Lina. Thank you very much. Tutandise programu ya feno ey'olunaku lwaleero. Programu ya feno ey'olunaku lwaleero tugenda kwogera ku bintu bino wammanga. Tugenda kubawa updates ku mukyala amanyiddwa nga Dr. Stella Nyanzi. Era ali Mengo ng'ali mu kubonaabona n'obulwadde obuli mu kumugoya nga bumutwalaganya. Ngenda kubawa updates ku mukyala oyo Dr. Stella Nyanzi. Tugenda kwogera ku presidential address eyabaddewo olunaku lw'eggulo nga bloga Museveni ajja okwogerako eri eggwanga oba okubloginga. Tugenda kwogera ku vaccinations in Africa oba okugema coronavirus ku semawanga wa Africa. Tugenda kwogera ku Ugandans who are abroad oba bannayuganda abali emitala w'amayanja. Tugenda kuboogerako. Tugenda kwogera ku hunger in Uganda, enjala egudde wano mu ggwanga lya Uganda ng'ereetedde n'abantu 2 bendabyeko n'eriiso with my naked eyes nga bafudde olunaku lw'ejjo kwoteeka n'olunaku lwaleero. Ago nago ngenda kubanga bawa. Tugenda kwogera ku plans za Mwami Museveni zateeseteese okwagala okuyitira mu coronavirus asobole okulaba nga awamba bannayuganda okusobola okulaba nga yeekuumira mu buyinza 2021 okusobola okulaba nga yasigala nga president w'eggwanga lya Uganda. Tutandise. Tugenda kutandikira ku mukyala amanyiddwa nga Dr. Stella Nyanzi. Mbasaba okusharinga video eno at least ekitono nnyo nabagamba nti atuuka nyamba osharinga emirundi 10 owokubiri osharinga emirundi 8 owokusatu osharinga emirundi 5 era kwoteeka n'okukola watch parties. Omukyala amanyiddwa nga Dr. Stella Nyanzi wiki ewedde eno yennyini enkomekerero yalo yatwalibwa mu ddwaliro Emengo ng'ali bubi nnyo ddala ng'embeera ye asigaddeko kikuba mutwe oba kikuba ku mukono. Ekisinga okuneewuunyisa amawulire mu ggwanga lya Uganda ebintu ebisingira ddala ng'ebyobulamu tebabiwa makulu. Ebintu ebyokusatu bannamawulire mu ggwanga lya Uganda musussizza nnyo okukola biki bye mwagala ne mugaana okukola
bannayuganda biki bye baagala. Omukyalo ono bw'amala okufuna obuvune, omukyala Dr. Stella Nyanzi oyo naye wano mu ggwanga lya Uganda ali ku levo ndala. Dr. Stella Nyanzi mwagaana okuvaayo okwogera ekituufu. Kati gano ge mawulire amapya bannayuganda genjagala mutegeere. Era kino ekigambo nvuddeyo nga nze akyogedde nga mbasaba okulaba nga mu protectinga obulamu bw'omukyalo oyo Dr. Stella Nyanzi nebiki byali mu kuyitamu. Mbasaba okusharinga video eno esobole okubeera viral, esobole okutuuka wa weyina okutuuka. Era mu video eno nina ebintu ebimu bye ngenda okusimbako nnyo essira. Omukyala Dr. Stella Nyanzi baamukuba obutwa eruzira gye yali. Omukyala Dr. Stella Nyanzi yakubwa obutwa eruzira gye yali. Omukyala oyo yakubwa obutwa mu mubiri gwe, naye nga y'omu essaawa zino nakati tannaba kukkiriza nti yakubwa ekiyiso. Ekiyiso ekyo nkiddamu njagala mbabuulire. Abasajja bano singa bakukwata nga bakimanyi nti yo opposing the government oba abantu abali mu buyinza mu ggwanga lya Uganda bakozesa advantage mu bintu ebimu oba ebintu ebirala okusobola okulaba nga bakunafuya naddala ng'olemereddwa okukwata ssente oba ebisawo bye baba bakuteereddewo mu maaso okuggyako ng'obadde ebbanga lyonna obakolera mu lugezigezi oba nga weefudde opposition naye ng'ate ekiro oddayo n'obawa report. Ne bw'oba ogaanye ebintu ebyo okuddayo okubawa report ekiro, abasajja bano bakozesa olukujjukujju bw'ogaana ssente zaabwe baba bakitegedde nti nno ogenda kubaabya maaso g'abannayuganda. Kati kye bakola kye kino, bakkuba ekiyiso. Ebiseera ebisinga ekiyiso ekyo tekikunafuyizaawo, bakkuba ekiyiso for a time nekitandika okutambulira mu mubiri. Nabagamba nabawako ekyokulabirako, nze kennyini kamwa koogera ayogera. Nabagamba nafunako obuvune bw'ekiyiso ekyo. Up to now nebaza omukyala yavaayo n'ampa eddagala, era eddagala amaanyi ge mulaba nkozesa liri mu kunnywamu ebintu ebyo abasajja bano bye banteekamu. Omukyala Dr. Stella Nyanzi bwe yafuluma yasooka n'azirikirawo. Ne mbagamba bannange omukyala ono engeri gy'avuddeyo abayina ku ssente oba abamuyinako obuvunaanyizibwa obw'enjawulo, omukyala ono yandibadde atwalibwa mu malwaliro agali advanced oba agasinga ku gano okusobola okulaba ng'afuna obujjanjabi obusinga ku buno. Ne bampakanya. Dokita bwe yava eruzira yatwalibwa direct we. N'atuuka ekiseera nga takyayinza kuyimirira anogoka yekka because nze mmanyi abasajja abo ebintu byabwe. Ebintu ebyo nze kennyini byannafuya. Buli kiseera buli kirwadde ekijja kikulumba direct because white blood cells zo ne red blood cells oba obuwuka mu mubiri gwo bunafuwa. Olw'ekiba mu mubiri gw'ekyo ekiba kikunywa ennyo butuuka ekiseera ne bunafuwa. Mu kunafuwa ne buba nga buli kirwadde ekikwataaki nga kijja direct ne kikuyisa bubi oba ne kikukosa. Ne mbagamba omukyalo ono Dr. Stella Nyanzi kigenda kubeera nnyo kizibu nnyo okuddawo okubeera nga bwe yali because abadde azoganya Mwami Museveni through crazy style. Mwami Museveni crazy style eyo emulumya nnyo omutwe because is an old man, ye takyabisobola. Era bw'otandika crazy style, it is Museveni himself with his mafias banoonya ene tactic okusobola okulaba nga bakunafuya. So omukyalo oyo nze kennyini nasituka n'ebigere byange ne mugamba dokita nga wakasimatuka abasajja bano because bwe baba bali kuba tosobola na kumanya ekyo kye nnyinza okubabuusa. Bwe baba bakkuba eddagala lino tosobola na kumanya. Actually bayina ebintu bye bayinza okukola ebiseera ebisinga muwaadi mwobeera osula baba ne bambega baabwe abasula muwaadzi ezo eruzira. Muwaadi omwo mwennyini abo bomulaba beefuula ba RP oba abakulembeze mu luzira azin muwaadzi ezo cells mwe tuba tusula. Abamu kubo baba maze okukola ki okubagamba nti oyo tumwagaza kino. Mu matumbi bw'oba owummudde bayina ebintu bye bayinza okukola ebyekyama gwe nga tobimanyi. Kiba kitegeeza ki? Omukyalo oyo ateekwa okuba yakubwa eddagala nga talina kyamanyi. Nze nabagamba Dr. Stella Nyanzi tasobola kuddayo kubeera nga bwe yali not until ng'amaze okufuna obujjanjabi obw'enjawulo. Ebbanga bwe libadde ligenderera atuuse ekiseera nga takyayimirira. Muve ku bino bye tubaddemu ebya coronavirus lwe bamututte wano. Dr. Stella Nyanzi atuuse ng'obulamu bwe because nze njukira lwasembeyo okuwangula award ey'abawandiisi eyo gye bayita Novip. Award gyasembeyo okuwangula. Omukyalo oyo baali bamukwasa ekirabo kye yaneguka n'agwa. Bwagwa ne mbagamba no, this is a serious case. Omukyalo ono ali bubi. They didn't listen to me.
nenziramu nenfuna instincts nze nganze nentandika okuloza nengamba kino ekintu kijja tuusa omukyalo ono waatayina kutuuka nenkwata nze kennyini nepakira nengende w'omukyalo oyo Dr. Stella Nyanzi nenziramu nemutuza nemugamba Dokita weetaagisa okulaba nga bakkebera mu butuufu otherwise obulamu bwo buli mu matigga. Twali tunyumya n'omukyalo oyo nga ngenze mu makaage era n'ateguka muwala we yajja n'amukwata n'amusitula n'addamu n'amutuuza mu ntebe. Imagine yaneguka mu ntebe we yali atudde nga tuli mu mboozi, yaneguka mu ntebe mpaka ku ttaka. Ekyo kiba kitegeeza ki? Kitegeeza omukyala ayina ebintu ebimuli mu mubiri ebitannaba kumanyika. Me am not a doctor. Ni I know Musevenism from A up to Z. Omukyalo yayina ekitali kituufu ku bulamu bwe. Nembagamba bannange twetaaga okulaba nga omukyalo onadde engulu. Bwe kiba kyetaagisa okulaba nga kisoboka, tewaliyo yavaayo kukifaako. Right now, essaawa zino bw'ogenda Emmengo Dr. Stella Nyanzi gy'ali, enjogera y'ogiraba, amaaso gaatandise okweruka tukutuku bwe gati. Kiba kitegeeza ki? Waliwo ekiri mu kumunywa. Waliwo ekirwanyisa obusuwa bwe mu mubiri, obusaayi obulwanyisa obuwuka bwe obulwanyisa ebintu byonna oba endwadde ebezze mu mubiri. Omukyala atandise okweruka amaaso gokka geeruka na gokka. Bannange lwaki tetuvaayo? Omukyala baamukuba obuwuka, azin baamukuba poison mu mubiri gwe. Dr. Stella Nyanzi baamupoisoninga, baamukuba obutwa. Oyo omukyala tekiriko na kubuuza, baamukuba obutwa. Era bwe kibaawo kyonna ekisinze okusobola okulaba nga Dr. Stella Nyanzi tumuyamba, yenna ayina kyasobola. Tuve mu byokugamba nti bali mu mujjanjaba, simanya ayinamu oba ensimbu, simanya ayinamu omusujja gw'ekitentezi, simanya ayinamu olusujja olutakoma, simanya akolola, simanya biki, simanya age bracket n'ebisigalidde. Dr. Stella Nyanzi baamukuba obutwa. Eyo topic njivuddeko. Yenna ayagala okulaba Dr. Stella Nyanzi ali Mmengo, ali mu kubonaabona n'endwadde ng'eri mu kumugoya. Nabagamba obwo obulwadde bukulya mpola. Nze bwali bumaliriza era neebaza omukyala eyavuddeyo okusobola okulaba nga nfuna treatment entuufu. Nze mbadde ndwala nga sikoma. Buli kadde mbadde ndwala, buli kiseera nga mbeera ku kitanda njogera bbiri n'empulira ng'omukka gujja mutono. Appetite nga yo. Oba tokyayagala kulya. Okulya kukuba kwa mbirigo, wenna otuuka ekiseera nga buli kawungeezi olina olusujja lw'ofuna olukulumba nga lukubonyaabonya. Waliwo obulwadde buli kadde ssenyiga ow'okumukumu, ekifuba eky'okumukumu. So mbasaba ekigambo kimu, buli alina kyasobola okuyamba omukyalo oyo Dr. Stella Nyanzi, please do what you can okusobola okulaba nga Dr. Stella Nyanzi avuunuka ekirwadde ekiri mu kumugoya, okulaba nga kimumaliriza, otherwise obulamu bwe buli mu matigga. Oyo ye mukyala amanyiddwa nga Dr. Stella Nyanzi, eyo yembeera gyali mu kuyitamu. Tugenze mu presidential address ya Mwai Museveni olunaku lw'ejjo. Twebaza nnyo abawagizi bange abawangalira ku mukutu guno ku page eno ya eddoboozi ly'amakere ya Uganda. Big up to you all of you ba keyboard warriors, because mwatuusizza okukozesa Mwami Museveni ensobi ekitabangawo. Nabagamba nti Museveni plans zonna zaali mukola ajjanga agenda okwadressing eggwanga nga ffe tusooka kwogera, okusobola okulaba nga tumanyisa bannayuganda agenda okujja okwogera nga bamukubamu bukubi bituli. Era bwe twayise ekintu ekyo kyamaze okundaga nti bano abasajja bafollowinga lives zaffe, era ebimu ku byo ebibakuumidde mu buyinza nti tubabuusa biki ebiddako. Olunaku lw'ejjo Buloga Museveni teyategeezeza na bannayuganda mbu agenda kuvaayo akole presidential address. Teyavuddeyo kwogera nti agenda kuvaayo kwogerako eri eggwanga, wabula yagudde bugwi. Okyamuleetedde okugwa obugwi n'atalanga, because abakulanga twabadde tugenda kuvaayo tukole analysis ku biki Buloga byagenda okuvaayo okulaba nga ayogera. Naye Buloga olw'okutya kwe yakitegedde nti tugenda, because address yasooka Buloga twamwabya ne twogera byonna bye yandiyagadde okwogera era ne tubikubamu ebituli. Yagenda okujja nga talina kyagamba ggwanga. Olunaku lw'ejjo Buloga olw'okutya okungi yazze nga tetutegedde.
mukujanga tetutegedde era yeeyambudde warriors abawangalira ku page y'eddoboozi lya Uganda era mbasaba ekigambo kimu sibalaba bwe musharinga okusharinga kukyali kutono nnyo ate nga programu yaffe y'olunaku lwaleero mpanvu naye shares zammwe zikyali ntono nnyo siraba programu bwetambula ndaba nga programu tetambula I don't know why oba kiki mbasaba okusharinga video eno oba network yembi ebuukabuukako I don't know oba kiki sikitegera because eno programu ya amaanyi nnyo ddala naye entambuza yaayo erabika nga nnafu entambuza ya programu eno erabika nga enafuye nnyo naye mbasaba mongeremu nnyo amaanyi Blogger Museveni olunaku lw'ejjo yavuddeyo ne yeeyambula era n'alaga nti kituufu bwe giba myaka gimuwuubidde akawero Museveni yavuddeyo n'alaga buli kimu era nengedde wabaddewo omusajja we amwogerera wano ku social media n'ennyenya omutwe nganda balina mu 1 point something nengamba bane Uganda baagala ki ate bw'ojja okubawa ebituufu bajja 6 bajja 8 oluusi 3 oluusi 2 message netatambula kiba kitegeeza mwagala nonsense tutandike kwogera nonsense gwe munajja okunyumirwa because bingi nnyo ebyokwogera ku Katemba waali ne tetwagala bbawa Katemba twagala bagattako musobole okulaba nga mufuna enkyukakyuka oba musobole okulaba nga mwenyigira mu kulwanira enkyukakyuka mu ggwanga lya Uganda so mbasaba okuvuga video eno n'atayagala kugibeerako mugimukake agibeereko because twagala bamanye okumanya kusinga okutegeera Bulogo olunaku lw'ejjo yavuddeyo n'ayogera ebintu ebisinga okuba ebyekiwugulafu ekisookera ddala Blogger kyeyerabidde nti essaawa zino bwe yalookingira bannayuganda ewaka orders ezo ze zibadde zikola deliveries mu bannayuganda era nga ze zikola ng'ebyentambula okusobola okulaba nga bannayuganda bafuna ekyokulya ekyokubiri Blogger Museveni ensobi endala gye yakoze yavuddeyo n'agamba nti amasannyalaze kwoteeka n'amazzi si bibye naye Kaggwa ensonyi teyatidde kulaba ng'ayogera bigambo ebyo nga bwe yali ajja mu ggwanga lya Uganda Blogger bwe yali ajja mu ggwanga lya Uganda mu 1986 yasanga nga amasannyalaze gaali gayitibwa UEB Uganda Electricity Board kyali kitegeeza ki nti amasannyalaze Blogger we yajjira gaali g'abana Uganda naye ekisinga okussa enseko yavuddeyo n'ayatula n'akamwake n'obutaswala yadde okumanya bannange Blogger toswala yadde tondo n'erimu nkwewuunya n'okwewuunya ebintu by'otandise okukola kati ovuddemu n'okutya tokyatya n'abannayuganda yavuddeyo n'abagamba amasannyalaze si gange can you imagine amasannyalaze si gange oyo Blogger nga bwatyo bwavaayo n'ayogera kyokka ekisinga okussa enseko Blogger wajja nga amasannyalaze g'abannayuganda nga si gago because daamu y'abannayuganda Uganda Electricity Board kiba kitegeeza ki nti bannayuganda abawa omusolo amasannyalaze gano gammwe buli kampuni yonna oba project gy'olabako Uganda n'ebisigalidde eba project y'abannayuganda oba guba musolo gw'abannansi Blogger yavuddeyo n'ayabyaka n'agamba nti amasannyalaze sigage Blogger yennyini n'avaayo n'agamba n'amazzi sigange olwo nno ali mu kuteekawo olw'okuba twamuteekako pressure nti omaze okulookingira abantu ewaka naye tobawadde mmere tobawadde mazzi tobawadde masannyalaze Blogger n'avaayo n'agamba amazzi nago sigange can you imagine Habula bannange musajja gwe weeswaziza era nkimanyi n'abaana bo we baatudde abo bamuwozi ba Natasha baatudde wansi ne banyeenya omutwe ne bagamba taata watuswazizza amazima ga Katonda musajja gwe bw'oba oli ekyeggulo ne famire yo mwatudde ku dining ne bakugamba taata watuswazizza taata wakoze ekintu ekisinga okuba ekyewuunyo lwaki ovaayo n'ogamba bannayuganda ebyo si byabwe kiba kitegeeza ebintu by'abannayuganda taata wabiryamu dda ki wabiryamu dda ssente amasannyalaze amazzi Blogger yagenda okujja mu ggwanga lya Uganda ng'amazzi galiko Uganda National Water and Sewage Corporation mpulirize bulungi nnyo Blogger yagenda okujja mu ggwanga lya Uganda mu 1986
yagenda okujja ng'amazzi galiko Uganda National Water and Sewage Corporation. Yavuddeyo n'alayira n'agamba sigage. N'abapangisa bennyini be yabagambye nti tebavaayo okubabanja. Yayogezezza olulimi olw'ekijeregerero. Bannange musajja gwe Kaggwa Ensonyi Museveni. Musajja gwe simanyi lunaku lwogenda kutunuulira Mukama Katonda ne yatonda ensi eno. Lunaku ki lwogenda kumufeesinga na biki byogenda kumugamba, because 44 over 43 millions of people, they are crying, dying, nga bafuuse ne ba slaves mu nsi yabwe just because of you. Museveni lwaki totya kuswala? Musajja gwe lwaki totya kuswala mu yadde ettondo n'erimu? Can you imagine? Buloga yavuddeyo n'agamba nti amazzi sigage. Really? Amazzi g'abana Uganda eyina lakes empitirivu eziri wano. Uganda eyina rivers empitirivu. Tuyina River Nile eri wano. Tuyina Lake Victoria almost egabanya East Africa yonna. Kiba kitegeeza ki? Nti mu period eno ng'amazzi tuli mu mbeera gye tulimu tuba kiba kitegeeza nti ebyo tulina kubifuna nga biri veri obanga birina ebintu oba ebbeeyi ensaamusaamu. Olw'ensonga nti bannayuganda tebakola. Ekyokubiri nti bannayuganda gwe kennyini wabakwata n'obasibira ewaka osobole okulaba ng'ofuna akasente mu bazungu. Bannange buloga toswala. Era buloga musajja gwe njagala nkubuulire ne mu maaso ga Katonda ogenda kujja wetu ng'otunudde mabega oti olw'okuba ensonyi. Ekyo kye nnyinza okukugamba kisajja gwe Kaggwa Ensonyi. Can you imagine? N'abapangisa Robert Kyagulanyi bwe yakyogeddeeko ku makya wakikutte bukwasi bwoti n'okireeta ogera ngo ojeregerera n'obagamba mbuno simanya bajja kusasula naye simanya tebatandika kubabanjizaawo olw'ensonga nti tebakola era tebabakasukira ebintu ebweru. Kani bannange kiba kitegeeza mu abapangisa mu abali eyo mwenyiwe. Omusajja ategeeza nti mujja kumala era musasule. Museveni kyonna kye yabadde ategeeza yabadde tategeeza nti temusasula ebbanja ly'okwebaka. Yabadde avaayo ng'ategeeza nti babaweemu akalembereza at least musasule mu kibanja mpola. Oyo ye buloga. Eyo presidential address ngivuddeko akitegedde kubira Mukama Katonda engalo ez'amaanyi sharinga video eno ne munno mutegeeze nti Museveni yatunda dde eggwanga lya Uganda. Ebintu ebyandibadde bya bannayuganda babyekkusa dda. Amazzi yagaguza dda abantu ab'enjawulo. Amasannyalaze n'abagamba yagaguza dda aba South Africa. Amasannyalaze g'eggwanga lya Uganda ge mulaba getwota aba South Africa bebagakola ki? Bebagavunaanyizibwako. Era nga CEO waago wano mu ggwanga lya Uganda ye Patrick Bitatuule. Amanyiddwa nga omusajja gwe bamanyinga Patrick Bitatuule ye CEO wa Umeme wano mu ggwanga lya Uganda ate era nga ye CEO wa MTN. Vuga VDN. Ekyo nkivuddeko ategedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ngenze ku point number 3. Point number 3 y'ababaka ba parliament wano mu ggwanga lya Uganda. MPs, the member of parliament, the honorable member of parliament wano mu ggwanga lya Uganda. Waliwo amapya mwe n'abannayuganda ge mbadde temumanyi. Muve ku bana abasajja abajobojeza ku internet ne baddira essimu zaabwe ne batandika ozoogererako gadibengalye n'okulaba nga beemolera kuli. Nze nabagamba ngenda kukozesa omukutu gwa social media because right now waliwo amawulire era amapya ge mutamanyi. Mwami Museveni kwoteeka ne Kaggwa Ensonyi wano mu ggwanga lya Uganda baavaayo ne bagamba nti amawulire mu period eno gye bataddewo nga basibidde bannayuganda ewaka bagenda kulaba nga tebakkiriza mawulire gonna kuvaayo kulaba nga balaga ebigenda maaso ku bannayuganda wansi. Mu byo nga biki? Okufa tebajja kubiraga. Ekyokubiri tebagenda kulaga situations zigenda maaso because nabagamba nti woba otangira obulwadde bwa coronavirus nga mu Uganda mu kibuga Kampala ekikulu eky'eggwanga lya Uganda fa abasinga omugotteko nga mu nnyumba musulamu abantu 8 waliwo ennyumba emu gye nnyinza okubawaako obujulizi ng'esulamu abantu 26. It is just a single room
musulamu abantu 26. How can you tell me nti aba abantu 26 bagenda keera ku macha nga tebanyina kirwadde kya coronavirus nga basimula balya n'ebisigalidde? Nja kubawa bwino eno nja kujabya. Eno government ya musibira mubwa. Nze nabagamba ngenda oba bali nsalako bibeere bateeketeke kubitwala. But at the end of the day mulimpandiikako mu bitabo nga bwe mulabe muwandiika ku bajulizi, because Abannayuganda batambula ne bagenda ne balamwaga olw'abajulizi abo abavaayo okulwanirira amadiini. Nange ngenda kuba nga abajulizi, ngenda kwogera amazima okusobola okulaba nga Bannayuganda balijja ku ntaana yange at least ne bannamaga. Oba balimpandiikako mu byafaayo nti yali ayitibwa Nsubuga Muhammad yavaayo n'ayogera ebintu byonna ebyakolebwanga Kaggwa Ensonyi Ssekatira Musibira Mubbwa oyo mukenenuzi Mwami Museveni. Mbagambye ngenze kuba honorable ministers oba ababaka ba parliament wano mu ggwanga lya Uganda. Abasajja abo waliwo ekipi ekigenda mu maaso ng'oggyeko omubaka bali ababaka babiri, honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ne honorable Lutamaguzi Ssemakula. Abo benneekakasa bokka ku lisiti eyo bengenda okuggyako. Naye ababaka abasigadde wammanga, they are very comfortable olw'ensonga nti nno bakimanyi bumanya nti Museveni ayina akakodyo kaali mu kwagala okukozesa okusobola okulaba nga anyigiriza Bannayuganda okulaba nga yeekuumira mu buyinza. Ate era nga bakimanyi nti Museveni bw'aba alwana okulaba nga yeekuumira mu buyinza, ayina okusobola okulaba nga alwana olutalo okulaba nga nabo basigala mu buyinza. Because be bayisa buli kimu era be basalawo buli kimu. Emmere gye muli mu kulaba nti n'essaawa zino mbapostingidde olupapula olwo ng'abamu bakwatiddwa mu kubba just akawunga k'Abannayuganda be baakayisa ne bagamba nti zijja kuba bilioni 16 ne batandika ate okufulumya bilioni 8 instead of bilioni 16 bilioni 8 ne zitandika okugabanibwa akabondo k'Abannayuganda abamu ab'enjawulo ng'ate bakulemberwamu ababaka ba parliament eno ey'eggwanga lya Uganda ey'e10. Vuga vidiyo eno ya 9. Vuga vidiyo eno. Plani eriwo. Abasajja bano engeri gye mulaba nti basirise. Nabagamba mu ggwanga lya Uganda tho ne bwe tuba tulina akawuka ka virus aka corona virus wano mu ggwanga lya Uganda tetunnatuuka ku mbeera eteekawo lockdown mu ggwanga lya Uganda, era tetunnatuuka mu mbeera enyigiriza bannansi kubagoba ku mirimu gyabwe, because Uganda is a third world country eyaba mufuna mpola. Kiba kitegeeza eggwanga lyonna bwe liba litambulira wansi wa third world country liba litegeeza nti terinaba kwetengerera, libeererawo ku support, foreign support kwoteeka n'obuyambi okuva mu mawanga amalala. Kiba kitegeeza ki nti wano ku mawanga ga Africa oba wano ku semazinga wa East Africa eggwanga lya Uganda terinatuuka kwetengerera. Museveni ne bw'ona asindikira eddogo nze togenda kunsobola. Nze sirogebwa ndi musajja musiraamu nsoma ddiini ya busiraamu, tosobola kundoga, tosobola, ngenda kukwabya, nja kukwabya. So mbadde nkyabannyonnyola ababaka ba parliament mu ggwanga lya Uganda bali mu kuzanya tit for tat, bali mu kuzanya technique, because bakitegeera nti ababaka ba parliament bennyini be bazanya ogw'okugikwatako. Bwe bamala okuzanya ogw'okugikwatako ne bawa gap ereka Museveni okudda mu 2021. Bwe bavaawo ne bafuna chance eya coronavirus ne bagamba Museveni akozese chance okusobola okulaba nga abakuumira mu buyinza batya, because bakitegeera nti Bannayuganda banyiivu mwakwata ku constitution yaabwe mwenna abali mu parliament eyo ng'okimanyi wakwata sente za Mwami Museveni, abasajja bagenda kujjamu obwesige oba Bannayuganda bagenda kugoba mu kiyumba ekyo kye weesiringiddemu kyofuniramu milioni 25 milioni 35 naye nga tozezza mu Bannayuganda. Kati balina tekiniki bweti. Sente ze mulaba zonna eziri okuyisibwa okusobola okulaba nga bazimba amalwaliro, okusobola okulaba nga balwanyisa nga bo bwe bagamba nti balwanyisa obulwadde bwa coronavirus. Esente ze mulaba nti ze bali mu kuyisa nti bali mu kuwa Bannayuganda emmere olw'okuba nti tebali mu kukola, bali mu kunyigirizibwa. Aba abasajja tekiniki bagirekedde Mwami Museveni ayise sente ze zayagala
ne Rebecca omukyala speaker wa Gwanga parliament ye Gwanga lya Uganda omukyala speaker Rebecca Kadaga be bakwata ne Jacob Olanya bakwata olupapula kwoteeka ne clerk wa parliament ne bagende wa mwami Museveni ne bayisa byonna bye baagala okusobola okulaba nga babikola ki nga babyezza olw'ensonga nti they are comfortable nti Museveni addidde bano banjagala kwesimbawo banjagala bubaka ba parliament business zaabwe zasirika. Ekyokusatu nabagamba abayina accounts nga muli wano mu ggwanga lya Uganda nga naye muli ku opposition naddala people power Museveni agenda ku freezing accounts zammwe because your accounts zammwe Museveni ali mu kuzimonitalinga. Nsuubira bannange muntegeera bulungi mbagambe ngenda bannyonnyola bulungi nnyo ekiri mu kugenda mu maaso naye nga kyembasaba kiri kimu kuvuga video eno tulabise bakaggwa ensonyi era ensi ebategeere. Bali mu kumonitoringa accounts zammwe bano ababeesimbyeko babe mwesimbyeko bo bakimanyi nti bagenda bagoba mu parliament ekisanja ekijja kati bali comfortable ne President Museveni byali mukola bino ebintu Museveni byali mukola okusibira bannayuganda ewaka binyigiriza bannayuganda naye Museveni takyayinako ayinza kumugamba olw'ensonga nti abandi mugambye bali ku self side bo essaawa zino si balookingire waka batambula buli we baagadde bashopinga mu malls zonna ze baagala mu butale bwonna bagenda abaana baabwe bali mu mbeera nnungi bali mu kunywa nga bwe balya wabula bali mu kukozesa omukisa guno Museveni anyigirize bano abandi beesimbyeko okusobola okulaba nga mmwe muli mu kunafuwa 2021 Museveni wana abateera because business zammwe teziri mu kukolebwa teziri mu kutambula ate nga bo bali mu kulya nga banywa bajifunira mu budde to an extent nti kati babasasula omusaala according to the cost of living because the cost of living right now kakati babongedde kye bayita commission oba bali mu kufuna ssente ez'omunkukutu olwa ze bayita meeting allowance ezo bazidabolinzeemu tebakyafuna ziri ze mubadde mumanyi olw'ensonga nti bawadde Museveni ebbeetu okusobola okulaba nga bamuzza mu 2021 mwesigamidde ku kiri ekya 12 bba gye yakwatako edda n'abagamba Museveni tewali kyogenda kukola mu nkukutu nga tuli mu kukulaba nakugamba ne bw'onaaba onyigiriza nnyo ng'olina ekipya ky'oyagala okukola ffe tujja kuba tukiraba tujja kiterawo bannayuganda then they will judge you at the end. So abasajja abo be bali mu kuzannya yonna ng'okimanyi oyagala bubaka bwa parliament before account yo nga tennagenda mu negative oba mu 0% the chance gy'oyina eryemu muveeyo mwirwaneko. Nabagambye omusajja ono lockdown gye yaleeta agenda almost kugitwala mpaka mu myezi 2 okuba ekyokulabirako Museveni tabangako comfortable nga bwaliwo mu period ya coronavirus ajja okwogera oba okola presidential address ayogera abalaata nga musanyufu whereby nti avudde kweri pressure Honorable Kyagulanyi Ssentamu gy'abadde amutaddeko emabega nga yenna akoze nga n'embwa tezikyamulya kakibe kibizzi kimuyitako buyisi bwekiti tekikyayinza kumulya essaawa zino atandise n'okuddamu okufuna omubiri bw'otunuulira akayinja ke tatandise n'okuddamu okulaba nga kamasa amasakati. So kati mwe mutunuulire nnyo Kyagulanyi nti yagenda okubalwanirira. Kyagulanyi is doing what he can. Yavuddeyo n'agaba emmere. Mwe mwavuddeyo ne mugaba ki? Kyagulanyi yavuddeyo ku kasente kayina akatono because n'obusente bwe bamuwa mu parliament butono nnyo wabula mwe mwavuddeyo ne mugaba ki okujjako muli ku kintu kimu musirikidde gye muli mu promoting ekigambo kimu coronavirus afuuse ekizibu munaabe ennyo engalo mwekweke nnyo mu mayumba gammwe n'ebisigalidde. Lwaki musindika bannayuganda okwekweka nnyo gye bekweka nga mwe muli mu kukozesa plan mudidde mu absence y'abana Uganda mu kwesibira mu nyumba mwe muli mu kukozesa plan muli mu kutambula mu kibuga Kampala nga mumaliriza buli kimu. Essaawa zino wenjogerera aba taxi ng'okimanyi nti ovuga taxi mwagobeddwa mu kibuga Kampala. Ekyo muligamba nti nnimba mwagobeddwa mu kibuga Kampala because ne parking kadde bagitandise ogisimba mu bigureda bino bimusima mannyo n'okugikubako ebibaati tebali mu kukola nti bagibazimbira wabula abasajja bano
okuli Sam Kahamba Kuteesa. Mumpulirize bulungi nnyo. Nabagamba eggwanga lya Uganda lyawambibwa dda abantu ab'olubatu. Abantu abatono ennyo be bali mu kwagala okubba eggwanga lino nga mmwe temumanyi. Moses Kigongo. List erika abantu balinga 8 bali mu kuleeta bus mu kibuga Kampala ekikulu. After 2 months. Parking kadde egenda kuba tekyaliwo, taxi zigenda kubulwa we ziraga, bajja banyiga mu kapaaka kamu, abamu mujja kuba temuzina, era bw'oba okimanyi oli ku programu eno ng'oli mugagga oyina ka taxi ko keera ku makyo katundirewo. Bw'oba okimanyi ng'oli mu ggwanga lya Uganda oli ku live eno ng'oli mugagga oyina akamotoka kano akavuga abantu 14 ako katunde because abasajja bali mu kuleeta taxi bali mu kuleeta bus nabagamba bano tebafa ku muntu wa wansi. Oyo mufuna mpola gwe bayita peasant tebagenda kumufaako bo baagala ba middle class na bakilaje. Vuga video eno awo nvuddewo akitegedde kubira mukama engalo ez'amaanyi ng'era naawe bw'ovuga video eno munno gy'ali asobola okumanya ago gasobola okumuntu kati ng'ekya taxi. Aba taxi bali mu lockdown bali waka tebayina kye bamanyi. Abasinga tebakyayina mmere because abakola mu taxi bakola mmere ya leero. Abantu abasinga ababadde balya ku taxi bonna bamufuna mpola abo bonna bali waka tebache. Museveni agenda kubakuumira waka mu bulwe n'emmere mugwemu n'amaanyi mu mbuto. Bwe munaggwamu amaanyi mu mbuto zammwe mbalayirira nga ntya Katonda ekigenda okutuukawo mujja kuba temukyasobola kulwanyisa Museveni wano kulaba nga abajjako lockdown. Ekyo kyali mu bakola akawunga kabadde yabalimba kabadde kachachu babadde bakabadda nga sente bazigabana. Listi y'abantu njibateereddeko kuno ku page abali babadde sente z'abannansi. Ekyokubiri obeeza akawunga ne mu ggwanga mu kibuga Kampala ne Wakisonga bwe yabagamba already kavudde mudda yakatutte kati mukono. Kiba kitegeeza ki nti Museveni tayina sente zigenda kuliisa banna Uganda mu period ya lockdown. Why do you lock people home? Lwaki obasibire waka? We are living in third world country. Tosobola kusustaininga cost y'abanna Uganda. Why don't you let Ugandans go and work? Because navayo nembagamba in Uganda we have everything. Nebweba virus ya coronavirus nga weri mu ggwanga lya Uganda we have our herbals. We can fight against that virus not until ngefulumye mu kibuga oba mu ggwanga lya Uganda because tuyina green pasture esobola okumaliriza akawuka ako era tuyina ne weather esobola okumaliriza virus eyo. Nabagamba okubawaako ekyokulabirako naleeta n'omukyala wano omu eyalwalwaddeko kawuka ka coronavirus n'abagamba nti the only way we can survive this virus that is through tukozese fruits, tukozese lemon, tukozese ginger, tukozese garlic, tukozese ne honey. Those are antibiotics. Ebyo bye batabula okukola amakerenda ga antibiotics. Aga amakerenda ga antibiotics gasobola okufighting against that virus okusobola okulabanga tekulwanyisa oba tekusinga maanyi nekkirira mu lubuto. Mu lubuto bwe kkirira oyina kye bayita gastric bagiyita bateyo juice bagiyita oba gastric juice njeerabiddemu erinnya eyo ya acid. Akawuka ako bwe kakkirira eyo virus bwe kamulubuto automatically akawuka ako kaba kagenda virus ebe genda kulwanisa acid oyo at the end aba agenda jocha because mu lubuto lw'omuntu mulimu acid. Kiba kitegeeza nti there is no more what virus. Kati ekyo kiba kitegeeza ki mu kifo ky'okusibira banna Uganda ewaka n'obafuula abaavulu nkupe nga gwoyimirira ku presidential address oba n'ovaayo ku addressinga banna Uganda n'oyogera nga wenna omeremenye otandise n'okuddamu okufuna omubiri oyogera obalaata baminisita bo bonna boogera babajjagala bati. Lwaki tovaayo n'osomesa banna Uganda what they can do so that they can fight against coronavirus ne basigala nga basigala ku mirimu gyabwe? Because if you can tell someone nti kumachanyo ekikopo ky'eddagala eryo olweggulo onyo ekikopo kya bagita gastric juice olweggulo ku ssaawa 7 onyo ekikopo ky'eddagala eryo then ne ku ssaawa 4 oba 2 ng'ogenda okwebaka onyo ekikopo ky'eddagala eryo tosobola kuŋŋamba nti tebagenda kukikozesa okusobola okulaba nga bafighting against that virus ne basigala ku mirimu gyabwe because gwe yabaseera buli kimu. Amasannyalaze ga bbeeyi, amazzi wagatunda n'ebisigalidde. Bw'otunuulira TV gye bali mu kulaba TV ze tulaba
zi abasajja aba China. Abasajja aba China eno trouble je tulimu essaawa zino oba kozi je tulimu yava China mu Wuhan City. Aba abasajja bennyini zino zi Go TV n'ebisigalidde bye tuli mu kulaba byava wa abasajja abo tebakeerangako kukeera ku makya kugamba nti kabasaleko unit. Because buli mwezi TV tugisasula emitwalo 27 wano mu ggwanga lya Uganda. Buli mwezi abasajja bannyini baazo tebavangayo be baleeta akawuka ako tebavangayo kugamba nti bannayuganda tubasaliddeko because ezo kampuni zaabwe nabagamba mu ggwanga lya Uganda kampuni 86 ku buli 100 zikulemberwa abasajja aba China. Lwaki tebavaayo ne batugamba nti batusalidde ku misoso n'ebisigalidde okusobola okulaba nga tusigala waka. So mwami Mr. Museveni tereera buteresi tukwegayiridde tereera ffe tukulaba ffe tugenda kutusibira mu bbwa nga bujonjo. Eyo point ngivuddeko. So ababaka ba parliament technique gye balimu they are very comfortable okusobola okulaba nga basigala mu seats zaabwe ze balimu. Kye muyina okukola kiri ekintu kimu, do what you can mu abaagala obubaka bwa parliament okusobola okulaba nga musiguukulula ababaka abo abaagala okwesibira mu buyinza nga bwe bayambako ne mwami Museveni. Awo nvuddewo ngenze ku point namba 4 ya vaccination in Africa. Abasajja bano baagala kugezesa ddagala nga bw'onaalaba nti nno measles tugenda ku immunizing abaana okusobola okulaba nga tubagema obulwadde bwa measles. Abasajja bali mu kuleeta eddagala. Nawulirako ko emabegako awo okwogera kwa Nagagga Bill Gates enjogera ye gye yavaayo n'ayogera ku programu emu nga kitegeeza nti abantu bano bandibanga virus eno bagimanyiiko wabula bayina tekiniki eri mu kugenda maaso oba yabasobyeko okusinzira bwe baali bagikuuma oba bwe baali bagiteekerateekera okubanga ekoma. Era yavaayo n'agamba nti virus teyakasooka kubeeremu tubadde ne virus mpitirivu naye nga tuzikontrolinga then eno yabasobyeko n'egenda mu public. Kiba kitegeeza ki nti balina kye bali mu kufumba okusobola okulaba nga bafighting against this virus eya coronavirus. Wabula abasajja bano lwaki eddagala lino lye baakola oba lye bali mu kukola n'akapya ke bali mu kufulumya lwaki tebalitutte mu America oba tebalitutte ku Europe oba ku Bulaaya? Abasajja baddidde eddagala baagala kulireeta mu kugwa ku continent ya Africa because bakimanyi nti nno eddagala eryo ku continent ya Africa kuliko abakulembeze ba dictators oba abasibidde ebbanga lyonna mu buyinza whereby nti they are after money tebafa ku bantu baabwe. Kiba kitegeeza ki nti abasajja abo baagala kukwata ddagala eryo balisitule balireete baligezeseze wano mu mawanga ga Africa. Era wenzijidde wano Zimbabwe eddagala lirabika lyayingidde dda okusobola okwanga bagenda kugezeseza ku bantu baabwe. Zambia eteekwa okuba eddagala lino lyayingidde dda okwagala okugezeseza ku bantu baabwe. Amapya gennina breaking news mu ggwanga lya Uganda eddagala eryo lirabika lyayingira dda okusobola okulaba nga bagezeseza ku bannayuganda. Mumbuuze lwaki. Mukyala w'omukulembeze w'eggwanga lya Uganda amanyiddwa nga Janet Kataha Museveni yavaayo ennaku ze tukubyeko emabega n'avaayo n'agamba Aprili ennaku z'omwezi 27 yatwitinga ku Twitter ye n'avaayo n'awandiika n'agamba ennaku z'omwezi 27 Aprili bannayuganda bandiddayo ne batandika okusoma, abaana bandiddayo ne batandika okusoma. Mumpulirize bulungi nnyo wano nkubawo nnyo nno. Mbasaba okusharinga video eno. Sharinga video eno. Aprili nga 27 omukyala yavaayo n'agamba nti bagenda kuleka abaana baddeyo mu masomero. Whereby waliwo possibilities nti bwe munaata abaana abo ne baddayo mu masomero lwaki mwami Museveni tavaayo n'agamba nti
abaana bagenda kuddayo mu masomero nga 27 lockdown egenda vaawo ne business zammwe za kuggulwawo mugende mu masomero. Sorry, ne Burundi nayo kweri. Ne Burundi nayo kweri eddagala lyatuuseeyo dda. Wabula nze kantwale akakisa kano ntegeeze bannayuganda yonna gye musangibwa ne gye musinzidde mpasinge information eno musobole okulaba nga mugitambuza eri bannayuganda abalala so that we can fight this together. Lwaki mwami Museveni tavaayo n'agamba nga 27 April because ono yavuddeyo n'ayogera statement eyo mukyala wa mukulembeze wa ggwanga lya Uganda kitegeeza basse ekintu kimu. Lwaki omu tavaayo ku bo olunaku lw'ejjo lwe yavuddeyo n'akola address oba n'ayogerako eri eggwanga? Lwaki teyavuddeyo n'akkaatiriza n'agamba nti nga 27 abaana bagenda kuddayo mu masomero, nga 27 lockdown egenda kuvaawo, nga 27 curfew egenda kuvaawo, nga 27 mugenda kuddayo mu mirimu gyammwe mutandika okukola? Sooka weebuuze lwaki. Wabula bameeshoninzeeko abaana nga 27 Janet ye yavaayo n'atwitinga bagenda mu masomero batandika okusoma. Technique behind that is bana abantu bateekwa okuba bamaze dda okukwata ssente z'abazungu. Bana abantu bateekwa okuba nga bamaze dda okufuna ssente ezo okusobola okulaba nga bagezeseza ku bannayuganda oba abaana b'abannayuganda eddagala ly'abasajja abo oba kituufu likola. Naye mujjukire nnyo the repercussions results ezijja okuva mu ekyo ze zino wammanga. Mujjukire emabegako baatandikanga okumegema abaana nga temuyina kye mumanyi, whereby nti abaana abamu basigalanga balema. Naddala ebiseera ebisinga ebintu bino mu ggwanga lya Uganda babigezeseza nnyo mu Northern Region. Mumpulirize bulungi yenna nga kuoli ku page eno. Sharing a video eno, information is power. Sharing a video eno bwe kubaako munno yenna gyali ng'asobola okulaba ng'opasinga information eno, nkusaba bambi muyite asobole okubawo, because eggwanga lya Uganda abazadde bakola ebitundu 46 ku buli 100 be bazadde. Kati mbadde mbasaba muvuge video eno. Basinga gezeseza nnyo mu Northern Region. Abantu b'omu Northern Region mujjukire be bamu kubo ne Karamoja Region abaabonaabonanga n'ekirwadde kye bayitanga nodding disease, ekyo kye bayita kikinyeenya mutwe. Era kubo abamu kigambibwa nti emabegako baali baakubwa eddagala eritannaba kutegeerekeka up to now. Tukyali mu research lwaki abantu eyo babonaabona n'ekirwadde kya nodding disease. Essaawa zino abantu abo bateekwa okuba oba gavumenti eno eyamusibira mu bbwa eteekwa okuba yavaayo dda n'ekwata ssente okuva mu bazungu oba mu bagagga abo abamanyiddwa nga ba Bill Gates kwoteeka n'abalala baleete eddagala eryo mu ggwanga lya Uganda okusobola okulaba nga batugezesezaako oba bagezeseza mu baana baffe eddagala eryo. Naye gwali eyandaba nampuliriza kikukakatako okulwanira eggwanga lyo wenna gy'oli. Kyagulanyi yavaayo n'akyogera n'agamba nti kitukakatako okulwanira eggwanga lyaffe ffenna. Kati muveeyo mukubiriza abaana bammwe ne famire zammwe. Gwali emitala w'amayanja ng'okimanyi oyina famire ez'emirundi n'emirundi nga gwaziweereza obuyambi. Stop, abaana bammwe tebagenda mu masomero. Abaana bagenda kukubwa eddagala. Bwe banaakubwa eddagala abamu bajja kusigala balema, abalala bajja kufa ebbanga erijja okubeggere. Awo nawo nvuddewo. Akitegedde? Sharing a video eno nkusaba otuuse obubaka kwoyo ataliiko, because mbalaba leero muli batono, naye mbasaba okuvuga video eno n'abalala basobole okumanya ebigenda mu maaso. Agamawulire mbasaba buli kyembawadde mukitwale ng'ekikulu okusobola okulaba nga tununula eggwanga lyaffe Uganda lisobole okulaba nga litweyagaza ffenna. Point number 5. Waliwo bannayuganda abali abroad, naddala bali China, bali South Africa, ezensi bbiri zavaayo ne ziwandiika ebiwandiiko eby'enjawulo kuba nansi abatasangibwa mu nsi ezo oba mu nsi eyo. Bannayuganda bali e China, though e China ye wava obulwadde bwa coronavirus.
oba we wasinzirira akawuka ka coronavirus. Bannayuganda bali eyo bali mu kubonaabona. Bannayuganda bali eyo nti ne bwalinnya train bakuba essimu ne bamukwata ne bamuggyako n'asibwa ne baddira na bano abali mu train munda ne babagoba mu train ne bazifumigatinga nabo ne babakuba eddagala. Ekyo kiba kitegeeza ki nti waliwo ne bannayuganda China tebakyakirizibwa kuyingira mu supermarkets ez'enjawulo. Lwaki mazima ddala abantu baffe essaawa zino basula ku streets ez'enjawulo mu ggwanga lya China? Bannansi baffe Abanayuganda bali mu kubonaabona, abamu baalabiddwako ku butambi ng'enkuba ebakuba naye nga tebalinaako wakulaga nti essaawa zino Omuchina bw'alabibwako n'omuddugavu essimu egenda direct mu w'obuyinza oba ku poliisi ne bakulabanga bakuba eddagala oba ebisigalidde. Lwaki bannansi baffe tebayambibwako? So nga ate wano jjuzi eggwanga lya America kwoteeka n'eggwanga lya UK oba erya Bungereza gavuddeyo ne gajja ne gakima abantu baago wano mu ggwanga lya Uganda. Ekyo ng'okivuddeko ikonomi y'eggwanga lya Uganda eyimiriddeko nnyo abasajja abo Abachina, whereby nti business ebitundu 88 ku buli 100 wano mu ggwanga lya Uganda zikulemberwa abasajja abo Abachina oba zikolebwa abasajja Abachina. Lwaki as per now Bannayuganda abali e China abagendayo ng'abamu tebagenda na kusoma oba kukola, bagendayo just kusuubula because baddire sente ze twandifunye okulaba nga zizimba wano e Uganda ne bazitwala okuzimba e China. Essente ze baatwala okugenda okubaako bye bagula essaawa zino bali mu kubonaabona era nga bali mu kufa. Lwaki gavumenti y'eggwanga lya Uganda oba embase ya Uganda mu China lwaki temuvaayo ne muyamba Bannayuganda abali eyo abali mu kubonaabona? Nabagamba nti Munnayuganda ne bw'aba omunga munnansi eyo yonna gyali kiba kitegeeza ki? Yonna gyali aba akutte fulaga y'eggwanga lya Uganda tumuseemu nnyo ekitiibwa ng'Abayisirayiri bwe bakola Abayisirayiri. Omuyisirayiri ne bw'aba omu mu East Africa eggwanga lye libeera limanyi nti mu East Africa mulimu Omuyisirayiri. Lwaki gavumenti y'eggwanga lya Uganda tho tuli mu lockdown, lwaki eggwanga lya Uganda terivaayo? Gavumenti y'eggwanga lya Uganda neeyogera ne gavumenti y'e China at least ko Bannayuganda abali eyo ne babakolera wawe bayina okudda oba ne babakolera kye bayita camp ne babeera mu kifo kimu okusobola okulaba nga tebalumbibwa oba tebadda mu Bachina oba tebalinnya nnyonyi kudda mu ggwanga lya Uganda ne babakuumira mu kifo kimu paka sageno bwenaggwa eya coronavirus. Ne why do you leave your people to die? Why do you leave your people to suffer? Bw'oba ng'okimanyi oli munnansi era oyagala oli mukulembeza ayagala abantu bo, lwaki oleka abantu bo ne babatuusa ku eyo level nga you can fight for your people? Because Museveni bano abantu yabawa liberty nti wano ba foreigners mu ggwanga lya Uganda bayina obuyinza bw'amaanyi nnyo n'okusinga Munnayuganda. Nti ne bw'omukwata n'omukuba oluyi gwe akomekkerezebwa ng'oli mu ggwanga ng'osibiddwa wabula sibbo kusibwa. Lwaki Mwami Museveni tovaayo n'otuyambira ku Bannayuganda essaawa zino abali mu kubonaabona? Oba mwe ababaka ba parliament abagezze embuto n'amatama kye mugamba nti mwe temulina smartphones, temuli ku social media oba temuli kuki temulaba mawulire BBC, CNN kulaba Bannayuganda abo abali mu kulaba nga bayita mu kunyigirizibwa oba bali mu kubonaabona ng'ate ne gye bagenda kusakira Uganda. Awo nawo nvuddewo Ugandans abroad, Bannayuganda South Africa ekiwandiiko kyayisibwa naye yo embeera tebadde embi tennaba kuba mbi. Gavumenti ye South Africa ekyakutte bulungi bannansi baffe era ekyabakuuma bulungi okusobola okulaba nga babeera safe. Naye eggwanga lya China bannansi baffe bali mu kubonaabona. Abo abantu abali mu kubonaabona njagala mbabuulire Bachina mmwe singa bunaakeera ku makya ne tutandika naffe fujjo because nkimanyi mu ggwanga lya China Abanayuganda batono naye mmwe wano mu ggwanga lya Uganda muli bangi. Singa embeera eyo enaatuuka gye muli mu kuyisa Bannayuganda baffe eyo gye bali naffe ne tugamba nti an eye for an eye, ekijja okubatuukako tekijja kuba kirungi. Tetwagala twekyawe, mutulekere abantu baffe because bagendayo kulaba nga bagatta ku ekonomi yammwe. Abo abantu tebali eyo nti bajja kulambula. China teriyo bya bulambuzi, ebyammwe muli tumin naye ate mwagala okulaba nga mugaziyiriza mu byaffe. Temugenda kunyigiriza abantu baffe ate ffe tusirike. Kati gavumenti tugiwadde omukisa ogusembayo. Singa Sam Kwahamba Kuteesa tovaayo
ye minister wa foreign affairs afa ku kintu kimu abyatya tasobola kuvaayo kwogera kuyamba bannayuganda waje bali tasobola kuvaayo kulumirirwa bannayuganda lwaki temuvaayo ne mulumirirwa abantu baffe bisajjammwe mbabuulira amazima tubawadde omukisa ogusembayo Sam Kahamba kuteesa kwoteeka ne banna abakulembera eggwanga lya Uganda singa banaavaayo ne batulaga listi nti bannayuganda 10 bafudde nga tebalina buyambi mu ggwanga lya China. Wait. Ekijja okuva mu mpale y'ebiraka. Awo nvuddewo. Ngeze ku plani ya Mwami Museveni mu coronavirus. Nabagamba coronavirus obwo bulwadde gye buli. Ekyo nkiddamu mumpulirize. Obulwadde obugoyaagoya eggwanga lya Amerika, amawanga ku Bulaaya, kiba kitegeeza eyo virus kituufu gyeri. Virus eyo mu kubeerayo kwayo. Wano wenzijidde waneeno mu ntebe mwentudde. Sudan esinga okuba n'omusana ogwakapperekekya ewezezza abantu 2 abalina akawuka ka coronavirus. Oba abali mu kulaba nga babuyana n'obulwadde obwo bwa coronavirus. Ate nga Sudan omusana gwakawali ate ne distance bagikola. Ni lwaki akawuka ako virus etuuseeyo kitegeeza nti virus mu mazima tuve mu palapase virus weeri. Naye abasajja abali mu kufuga eggwanga lya Uganda balina ebintu bye bali mu kukola okubuzaabuza bannayuganda. Awo wenjagala okuba ebintu by'okubuzaabuza bannayuganda nze bye sigenda kukkiriza because ebyo bye bireetedde Museveni ogejja, bye bireetedde Museveni okutandika nga kati ayogera abalaata. Ebyo bye bitandise okulaba nga bizizza Museveni engulu. Museveni emabegako awo we tubadde abadde akoze nga n'erinnya lya Honorable Kyagulanyi atandise eddyoge erinnya lya Honorable Kyagulanyi mu kifo ky'okwogera kitabani kye kino ekigejja amatama ng'emmale kibebe fuulu atandika kuyita mwani Bobi Wine. Kitegeeza nti abadde already aweddeko ng'atandise okubikaminga crazy ng'atandise okuggwamu ng'ayabise. Ne as per now waliwo game eri mu kuzannyibwa okusobola okulaba nga bazza Museveni maaso mu game. Plan eyo Museveni yakimanya nti ab'amawulire mu ggwanga lya Uganda bano be yafuga edda tebagenda kumuyamba kufuna sente zaayagala na mukuumira mu buyinza ezo ze NTV zi NBS zi Sparka TV zi UBC n'endala. Yakimanya nti tebigenda kumuyamba kukola ki kulaba nga yeekuumira bumuyinza. Wabula teyamanya nti WHO oba World Health Organization abantu beyinza okumanyirako yeetambulira ku international media, etambulira ku mawulire gansi yonna. Mwami Museveni n'akimanya nti kaayisa akawumbi akaweba bloga basobole okulaba nga boogera ebitali bituufu bapromotinga ekigambo coronavirus, boogera coronavirus buli we badda bakitambuza mu buli kimu okusobola okulaba nga bamukolera ki, bamukolera gaapu okufuna 700 billion. N'ekyokubiri okulimbalimba bannayuganda okubagamba nti budget tekyamusobozesa asobole okubaako waateeka ekintu kye nga bw'akyagala oba asobole okulaba nti asobola okuvuga lockdown eno mpaka mu January. Uliriza video eno sharingewo nnyo naawo naddala ng'oli munnabyabufuzi ebyo nti njagala bwa kansala simanya njagala bwa MP2B omanyi mwe mubeera kuno musuubira nti ffe tugenda boogera abakube ffe mumusigale nga muniigiina mugende nga mulya munywa wabula bw'oba oyagala bubaka bwa parliament nawe ogenda kuvayo teekeko ettaffaali mu lutalo luno lwe tugendamu because olutalo lwe tugendamu tugenda kulwanyisa Museveni okusobola okulaba nga ajjawo ono kajajjattawe owa coronavirus gwe yeerippyemu because mwayeekwese. Kati nange nnoonya babbuloga be tugenda okukolagana nga naye bwe yakwata biliyoni emu n'agiwa babbuloga okusobola okulaba nga bapromotinga ekintu kye. Nange ngenda kunoonya ababbuloga twegatte tusobole okulwanyisa biliyoni ya Mwami Museveni gye yavaayo n'agaba ey'abo abawi b'omusolo okusobola okulaba nga abeera successful okufuna sente ziri ez'abazungu eza World Health Organization because you cannot tell me nti wayisiza miliyoni 14 eza dola okuzimba eddwaliro mulikwasa abayitale ate ne weetooloolamu enneetooloola 2 miliyoni 14 ne ziba nga tezikola ki nga tezirabika.
Ekindeese okukola video eno mu buwanvu muyinza okulwawo okuddamu okundaba kyova olaba nti mbateereddewo some points mu buwanvu oba mu bulambulukufu ngenda kuzanya activism nga bulijjo. So nziza okulaba nga mbagondezaamu nammwe musobole okwerwanirira, nammwe musobole okuvaayo okulwanira ensi yammwe, nammwe musobole okuraisinga points. So si kutuula eyo naddala mu abeefuula nti muli babaka ba paalamenti, simala mwagala bubaka bwa paalamenti ne muvaayo nga mwagala kulya buli kufuna kiwedde. Nziza okubawa live eno eringa esembayo paka ebbanga eggere. Era nga mbabuusa. So kati kikino oba bye bino wammanga. Museveni yakwata biliyoni emu n'agigabanya mu bloggers ab'enjawulo. Biliyoni eyo bw'amala ogigabanyaamu nga kyafa kiri ekintu kimu, teyabagamba mbu nno nti mugenda kubeera mu muwaana. Yakwata biliyoni n'agigabanya mu bloggers nga abasaba ekigambo kimu mu promotinge ekintu kya coronavirus. Nga ye tekiniki gyalimu singa munakipromotinga ajja creatinga pressure. Number 1, agenda ku creatinga tension wano ku bannansi mu Uganda. Era yajja kuyimirira nabagamba kino ekintu kya coronavirus ne bwe kinaaba kyetaagisa Museveni kuttayo bannayuganda nga 10 agenda kubatta, ennamba eyongera okulinya. Mugende nga mwegendereza buli lwajja okwogerako eri bannayuganda ennamba yeeyongerako. Buli lwajja n'avaayo nti agenda ku addressinga ggwanga wabaayo omu, abasatu, ababiri abeeyongera ku bababaawo. Ekyo kyonna kyafa ali mu kubabba oba kubba bazungu bwongo. Nti yakimanyi nti essaawa zino international media tewakyaliwo eyingira ggwanga lya Uganda. Mumpulirize bulungi nnyo nti ne bweba UN okuyingira mu ggwanga lya Uganda kibeera kigenda kuba kizibu nnyo. Era projekiti ya Mwami Museveni eno ey'okubba 700 billion ne banne erimu n'abamu nga bali mu opposition. Era abamu bagenda kupromotinga ekintu kino mpaka nga sente ezo zimaze okujja ku akaunti ya Mwami Museveni. Era ng'ovudde ku ekyo bagenda kulya loans ez'enjawulo nga babalimba nti bagenda kujjanjaba, bagenda kukola biki, bagenda kuliisa bannayuganda n'ebisigalidde. Naye ezo sente mujjukire mmwe bannayuganda ebiseera ebisinga mutunuulira nnyo ffe ne mwerabira nti nammwe mujja kusasula ku misolo gino. Mugenda ne mwerabira nti ezo sente abasazi Museveni zaali mu kwewola tebagenda zibanja Museveni ng'omuntu, because bwali bakuttemu obugugu bwe 221 ng'azumba ng'awuza omaddayo gye yava e Rwanda. Ezo sente bagenda kuzibanja mmwe bannayuganda. Gwe bwe banaaba tebazikubanjizza omwana gw'ozadde bagenda kumubanja ezo sente. Museveni ze mukulaba ali mu kwewola n'aleeta chachu, n'aleeta ŋŋaali, n'aleeta ebisigalidde okusobola okulaba nga abawuddiisa, wabula asika atwala Switzerland. Sente zonna azikwata azikulubbya oba azikenenula ng'azitwala wa? Azitwala Switzerland. Ali mu kwetegekera, ategekera famire ye. So bannayuganda mbabuuse ekigambo kimu. Biliyoni yaweebwa ya babloga, bagiwa babloga kusobola okulaba nga babawuddiisiza wano ku social media, because nabagamba nti WHO tetambulira ku mawulire gali loko. WHO etambulira nnyo ku babloggers, whereby nti ekimanyi Nsubuga tagenda kuvaayo kwogera kintu kyanjanja ng'olunaku lwaleero mbagambye abantu 2 already bafudde nga bafudde njala. Omu afiiridde mu Katanga, omulala afiiridde mu Kaleerwe. Bafudde njala ne bakenenula wali ne bagwa ne bafa nga tebalina kyakulya.
nabagamba nti Uganda eri mu third world country. Uganda bannayuganda bakola mmere ya leero. Oli akola leero bw'amala okukola ezo ze balya tebalina zankya. Omusajja abasuulako ekintu nga tebalina kye bamanyi. Kati abasinga bayuyizza ne bakola buli kimu ne balya engoye zaabwe. Kati saawa zino embuto nkalu batandise kenenuka nga bwe bagweri. Abaana abato batandise kulaba nga bafuuse bayizzi. Kulya ku nsiko, kulya kasasiro. Wano mu ggwanga lya Uganda essaawa zino mu kibuga Kampala bwe wabaayo embwa ekyalaba ku magumba mpozi ng'ebeera kololo. Naye ng'embwa ng'ewangalira mu kaleerwe bwayise n'ewasigadde tewakyaliyo mbwa eraba ku ggomba kuba buli kasasiro ajjuddemu kawunga na bijanjaalo na ovakkedo. Kawunga bijanjaalo ovakkedo. Embwa ziri mu kufa. Kati olaba embwa zifa enjala. Kati olugwa omuntu wa wansi oba wa bulijjo. Embwa eyina ekyenda ekisobola n'okulya stiri waya. Niye olaba embwa eri mu kufa ng'ekenenuka endusu because bw'ogenda mu kasasiro mulimu buwunga na bijanjalo. Buli kasasiro wana amaka tambula amaka ng'okkirira gonna ng'ogenda ogabala buli maka gayiye akawunga. Wabula buli buwunga bwe bayiye n'ebijanjalo mulimu ovakkedo. Ago ge makaga byebiri tewali ali mu kulya wadde ku kifi ky'ennyama oba ku kifi ky'enkoko oba ku ky'ennyanja. So eyembeera eri bweti. Embeera eyo Museveni gy'ayagala ebeerewo. Acreatingewo pressure y'amaanyi ennyo. Babuloga bwe mujja okuvaayo kati mukimanye nti ku babuloga ba mwami Museveni be yasasula ssente okupromotinga ky'ayagala tebagenda kwogera ku ebyo nti bannayuganda bali mu kufa enjala. Ebyo Museveni tabyagala ku media ne ku NTV temujja kubirabako because eyina online what? Eyina online TV. Temujja kubirabako. Ye kyajja okukola abasasi tebajja kubakkiriza kusaka ebyo. Wabula mwe babloga mujja kkanya kuvaayo kwogera ku kintu kimu. Updates. Coronavirus mu America bawezezza emitwalo simanya bwegiti. Ebungereza bawezezza emirambo bwegiti. Mu Uganda bagenze cases zigenze mu 68 oba 58. Awo Museveni yaba ali mu kukola era baba bamu monitoringa oba bali WHO olwebe monitoringa. Wabula mujjukire nti WHO abakungu bayo essaawa zino tebasobola kuyingira ggwanga lya Uganda olw'ensonga they are fighting akawuka ako ku Bulaaya kwoteeka n'amawanga ga Africa agamu nga South Africa agali mu mbeera embi ey'okulaba nga coronavirus agamalawo agamaliriza. Kati they are concentrated in some areas oba in some countries okusobola okulaba ng'ezo countries zivaamu endwadde ezo oba endwadde ya coronavirus. Kati Museveni is trying to use that opportunity okusobola okulaba nga tabuusa bannayuganda wabula nga ye yeesigamira ku ekyo asobola okubabba. Kati bw'anaamala okubabba waliwo ne tekiniki empya eriwo. Bw'anaamala okufuna ezo 700 billion kwoteeka ne loans empitirivu zagenda okulya akapya akaliwo agenda kuddira mmwe banjagala bukulembeze njagala bwa MP njagala bwa LC agenda kubakumira mu lockdown ajja kugivuga almost 2 months nga temwenyenya. Ajja kugivuga almost 2 months nga tekuliko yadde akuba endulu wabula nga kyafa kiri kimu agenda kuba abanyigiriza okusobola okulaba nga abateekako pressure ze mwatereka oba gye bayita enkalira mugirye nga muguliramu abantu bammwe mmere mulabirira famire zammwe mwabike. Then bwe munaayabika abantu abakola nga opposition ng'ate bagenda ekireewuwe kwoteeka n'aba-NRM bagenda gaba nettu lyabwe oba essente zaabwe then ate abagambe nti tugenze mu geno oba tugenze mu nominations oba presidential nominations. Abaleke nga muli baavu neyanzanya wadde bampuliriza amanya gange yenze Nsoboga Muhammadi. Mwebale nnyo kwekuumira ku page eno eŋŋanzi eya Eddoboozi lya Uganda ebaweereza updates ebaweereza nga tetidde ebaweereza mu mbeera yonna ebigenda mu maaso mu nsi yonna mu ggwanga lya Uganda naddala besikale kwoteeka ensonda ez'enjawulo. Era nga tetutudde twakola ne YouTube channel nga emanyiddwa nga Eddoboozi lya Uganda. Nabagamba oba weetaaga okugimanya because abamu bakomplaininga mbu erinnya eryo ppanvu Eddoboozi lya Uganda. Soosa ekigambo eddoboozi naye soosa small letter oba ennyukuta entono. Totandisa capital letter oba ennyukuta ennene. Tandisa ennyukuta entono owandiike ekigambo Eddoboozi lya Uganda. Then ojja kuba okutulabaawo osubscribing ate era teweerabira akadde
because bw'otapinga kadaako kijja kuba kitegezo ojja kuba ofuna notifications buli video gye tunaabanga tutaddeyo. Nga gye njagala okubateerayo, waliwo omwana omuto omuzibu ateeberezebwa okubanga yafudde enjala. Details bagenda kuba bazimpa, ngenda kubangi bateerako. Abali ku YouTube mugenda giraba, sijja gissa wano ku Facebook page, ngenda kugiteeka ku YouTube okusobola okulaba nga mwenna mbaagala mwenyigireyo eri. Njagala mwenna mwemanyiize nnyo YouTube channel yaffe, because bajja kuggala eno Facebook page, tujja genda ku YouTube tukubirengayo live. Tujja genda ku YouTube channel zaffe. Fete tukyali ku ebyo mbubagadde Facebook page yange nzirawo mukaba. Bwogala Facebook page nga ngenderawo direct ku YouTube page nga nkubiranga eyo live zange. Bwogala YouTube page nga nzija nga nkikubira ku Facebook bwe tutyo. So chovola bamba kutira nga mbagamba ayagala Eddoboozi lya Uganda subscribing YouTube channel yaffe Eddoboozi lya Uganda. Teweerabira kade nyiga akadaako kasitaka kulaga nti osobola okufuna notification yakakulaga nti you free to get oba okufuna to receive notifications okuva Eddoboozi lya Uganda bwe liba litaddeyo ekintu. Neyanza nnyo neyanze gawadde bandaba n'abampuliriza. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale ne Nnaabagereka agerekere Obuganda. People power, our power. Nsigadde nze Nsubuga Muhammad amanyiddwa nga Eddoboozi lya Makerere 3. Mwekuume naddala abali ku Bulaaya, mwekuume n'abali mu Amerika. Coronavirus gyali. Deliveries ezo muzeegendereze nnyo nga mmaliriza akatalekeka. Waliwo embeera kati naddala Ebungereza kwoteka ne America engeri gye basawo lockdown mukozesa nnyo deliveries. Omuntu oyo bw'adeliveringa ekintu kyakuleetedde mbasaba mugamba akiteeke ku mulyango. Bw'akiteeka ku mulyango yambala gloves zo ogende ne spray yo gye wafuna osooka spread fumigating ebintu byaleese byonna. Bw'omala obijjewo bisitula bitwale mu sink obyozeeko bulungi nnyo. Bw'omala okubyozaako bulungi nnyo ebintu ebyo olyoka obikwatemu n'engalo zo. Abantu abo abadeliveringa balina obulwadde bwa coronavirus bali mu kubutambuza kureti ya waggulu nnyo. Bali mu kutambuza bulwadde bwa coronavirus kureti eya waggulu nnyo. Nze I love you people, I love my fellow Ugandans. Mbaagala nnyo bakyali bange because saagala bulwadde buno bubatte. Obulwadde buno gye buli. Coronavirus ku America gyali, ku Bulaaya kwali, mu Asia gyali. Wabula tulina okumulwanyisa nga tulaba tuyita mu bintu bino wammanga. Olw'ensonga nti tetunnafuna madagala oba tetunnafuna cure, kati tulina kukozesa ebintu ebisobola okulaba nga tukeewala akawuka ko. Bakyali bange mwekuume kuba mbaagala nnyo ebitagambika because mwewaayo okusobola okulaba nga mukyusakyusa eggwanga lino oba nga mwagala eggwanga lya Uganda lifune obwetwaze nga bwe lirina okubeera. Mbaagala nnyo mwekuume. Big up all of you. Siina nti njagala nnyo ono mwenna mbaagala kyenkanyi olw'ensonga nti muli ba warriors, olw'ensonga nti muli ba comrade. So big up comrades all over the world. People power, our power.